kiki akituukawo nga Mukama Mungu akujjuludde mu nsi? Naddala ng'obadde olina ebintu byo, olesa abaana, omukyala, oba abakyala, oba abaana, ng'obadde olina ebyobugagga byo. Ne bwe ba si bingi nnyo, naye ng'olinako by'olina nti bino by'obugagga byange. Ki ekituukawo? Ekituukawo kye tugenda okulaba. Nga gw'ovudde mu nsi, toliiwo. Bw'ona amala okulaba ebituukawo, kola U-turn. Tukakane banange tukakane nga tukakana bichisa tusagala muberenga bana batayi na busa ugateki bana njakara ebintu bino tukwate mpola muwuliriza njakara tukwate ebintu bino mpola kubanga muri ba family njakara ebintu tubigabe bulungi muwulira zende kitamwe enita tuganyo likitafu yes akale kuwachi munkayanya bana bange njakara mujukira bulungi kitamwe agenda okufa Chitamwe muganda wange akenda okufa. Tuwagala ebintu bya Ferero. Tuwagala ekyo tugamba gwe tulina nakyo tugamba. Njagala mujjukire. Musirike. Mwe muli baana. Baana bange njagala mujjukire. Kitamwe yagenda okufa. Nga muli baana bato nnyoze mukuza wammwe. Tata. Mubaba gorera, oyo mujemu. Mugire mutaga. Oyo mutawo. Ate ndozamuli baluganda katiranga buwochima. Aba mukulu mune. Musika wafe. E, bintu bya ferero tugenda nabyo. Osaga. Kati mubulirize. Kati mukakane. Tujabi uliza na ye salawo. Tukoyo tubuza. Kwa mwana. Kati ya temba buza buza antia. Kati mubulirize. E, bintu bino. Njaga natubikuwate chisajia chikuru. Kati mukuze. Mchanga notulimba. Njagala. Tugabanye ebintu. Kuba mukimanyi mama wa mwena mwandu enyumba yino ye omugabo gwe gwagwa. Gwagwadi. Gwaita namwandu ye mama wa. Kati nonno tata olaba. Buluna kojja. Notandika okutuza mwe byomu namwandu atwala bwana. Lero buli kimu. Buli kimu okisalako wano. Kati cheso ko. Ah kwe tokeza no yogera mu Lukiiko luno oli mukazi tukuwasabu wasa. Oli mukazi tukuwasabu wasa. Soko linde tata wetandika dio kutandika okambwalira mama wa. Gweno olabe kwinacho okwagaza lero. Otumanyi bulungi. Toli nacho tugamba lero. Alabika tulidde buli. Tubyaga. Mubadde ki? Tuagala lekena uisa mama afe. Omuisa munyama solo kuba mukazi na mwana. Nyo mulabye ngeri kya mubogole dembe. Nayo kwe. Bana abana bafumbe. Bwemba muli bafumbe mukakane. Kakati ebintu bino biri bwebiti. Ngenda kubite mate mabulungi nnyo. Muulira. Ono mumumanyi muganda wammwe. Naye kati ate mukuru nnyo. Kubanga ono muwala wange ye rubuga. Ye rubuga. Kati rubuga. Ati muwala wange kati muwala wange ye yali rubuga nga tusaako omusika. Kitegeze ebintu byonna ebikwata wange. Twamulaba. Ati kakati rubuga ebintu byonna ebiri wano bimukwatako nnyo bitya. Mujjukira nga basumikira ne bagamba. Rubuga, tolesanga wane mmere, tolesanga abantu enva. Kakati emmere anajijja wa, bwetuba tusose kumujirako takalye. Tata wala. Ayino kuba akono olufu kuwalima. Ayino kuba, kakati, ekibanja. Kakati ono omwana agenda kubugiriza bana abakuze. Kibakuze, omwana akula waka, omwana akula mulujjalwe, omwana akula mulujjalwe. Kati nono, gwenyabo. Okwatako wadde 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 kakamera kakati kati olwo olwo bwalubuga buliruddawa obwalubuga buliruddawa kakati muri bana bawala cha mufumbirwa na ruli na di kati mwe eriye wakabalu mwe muri bana babuwala di mugendo okutwala mwe nyamwe yareka che yakola ki chitamwe tuchikaka sabulungi obadala muri bana bawano kata soko lindeko
ebya pabyo nabuli wajja wano tandiko tukompanyiza sokoleke sokoleke abo baddugavu bwe batyo kita Uganda wange yali muddugavu bwatyo ekyapa kyezikoti ngote mwatugamba musimanya oba kyabula na tetwategana ngekije kyabula ekyapa kyebuwalula nacho noli okotulimba limba ekyapa ekye muduma nacho tetukitegeera nache nabalimba kakati muliriza ekyapa kye muduma be muduma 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 kitamwe yamumpa mu bulamu. Yamumpa mu bulamu. Abange. Yamukuru. Wali wabantu kana tukimanye zigoti. Zigoti. Yako kubiwandiko ngako. Ati biwandiko kiki? Omuntu asobola kuwera mu bigambo. Wali wa Luganda. Ari wakwa mu bigambo asobola kujja. Kakati wabaye wabayamba nze kitamwe. Ndi kitamwe. Twali tutuwera babiri. Tutambula babiri. Mwe muri bato. Nampa. Kakati bwe yani mpadde. Mwandi tegede mutya. Kyampadde. Where target into Chimu? Jack through his property consultants. Enkaya na nyingi zivamu no kuyiwo musayi dwachi kubanga abantu amanchi akuddamu. Enkaya na mu mafamily agenja ulezifana bwezi cho nyingi. Ngabolabye ngamusajja mukuru akumpanyize ebintu bya family okubimalawo. Ekyo kiba kibatuka keyo je muli. Ne where target into Chimu? Jack through his property consultants tukuyambe mu kugonjola enkaya nezo mirembe. Tunulira Gwetabereza techi nzo kuddako ku muzeyo oyo. Ah, kakali ebya muduma. Mwali yonga bipa mumwali bale batu. Mwali bale batu.